Soka bona teri muwagizi nga awagira fango ninga ategeera. Ebiri mu kutambula okugenda mu maaso makkati ga Fikigaza n'omuyimbi Alien Skin bikyali mu kwogeza munnange ate abantu abamu obwamma. Munnange byatabukidde ddala Alien Skin kw'ossa ne Fikigaza makkati awo. Nkugambye omuliro munnange ate guli mu kutambula bye ngenda okubeera nga nkutuusaako ku sayidi y'emu kw'ossa n'obutambi obw'enjawulo. Omu ku bataano ba Fikigaza avuddeyo ng'ali mu kwetondera mwana mwenzi munnange ate Palaso. Ate nga omuyimbi munnange ate King Saha kyali mu kwekola munnange ate wali e Canada mu Toronto Kikambwe. Jjukira nti nno abaddeyoko ne shows ez'enjawulo munnange, naye bali mu seti nga bali mukolera munnange ate obukumba kiyite munnange ate bu fashion obw'enjawulo bwagenda okubeera nga ayimbiramu esayidi eno. Bamuyita Jaminati, nsinzira ku Jaminati Yugi. Mu byonna nno kansooke nkutegeeze nti nno okulayikinga munnange vidiyo kirungi nnyo, kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Gwe kasita obeera ng'omaze okusubscribinga n'okulayikinga gwe oli ku muzigo munnange ate mwereere. Kaakati nno munnange nno kansooke nkutegeeze eby'omuyimbi munnange ate Fikigaza ne Alien. Jjukira nti nno nga nkuzizzaakoko emabega Fikigaza baasooka munnange ate ne bafunamuko obutakkaanya n'omuyimbi munnange ate Alien emabegako awo, ate ne baddamu munnange ate ne bakwatagana. Ebbanga lino lyonna lyonna babadde bali butoola nga kiraga nti nno baddawo nga batambuza bulungi munnange ate omukwano gwabwe. Soka bona teri muwagizi nga awagira fango ninga ategeera. Bolaba amacha teri awagira eyo nga ategeera. Nze bulijjo nze nkibagamba tesi bonna nga we bali, tandikira ku mukama wammwe, tandikira kwani, genda obwebale nga we muli mwe mujje dongo biyeyo bannange. Kalino byogera olowooza babisobola ogenda obisanga. Nagenziramu basanga mugenda saala, genziramu basanga mugenda basazaamu gwe votes 1000 ozimanyi Gaza yenze osindikira budoogobo. Ebiri mu kutambula munnange ate ku social media bafunyeemu munnange awo obutakkaanya, naye bannange Fikigaza kyali mu kwekola eno, ebigambo byali mu kwogera munnange ate tebibadde birungi okutwaliza munnange awamu. Nkugambye nti bikyagenda mu maaso munnange ate okutambula makkati ga Fikigaza kw'ossa ate n'omuyimbi munnange ate Alien. Immediately ku Ludi Icon Fikigaza baba muloga nga tawulira. Uliriza kuba omuntu gwe baaloga ssebo okuddamu okuwulira kizibu aba yavaako dda. Ky'oba okolagana magezi nkuwa mawe ne Palaso kakasa nti oli serious. Kwate kkubo genda ku Kabira Kalumbe bagambe muve ku Fikigaza kimala naffe tufune we tutandikira amaanyi tugafune. Era abantu batujja kulowooza nti oli mu katemba olina ky'oyisaawo. Kwate kkubo genda Kabira Balumbe Akabira kuba badde osiiba kati oba okyatyayo ki? Oyinza okutya Akabira nga w'obadde obeera bonna obamanyi asinga okuyiya yavimba. Ku sayidi y'emu Grid Icon avuddeyo wali ng'ali mu kwetondera munnange ate Palaso, naye simanyi oba ali mu kusaaga oba just content, I don't know. Naye nga wali munnange ate okusinziira akatambi kano kabadde kafuuse ettabbu. Kale, Uncle P, look this way, look at me. You used to tell me English, Uncle P, nkolechi, nzije kalo nkube emboko zonna zoyagala. Uncle, look at me. Please forgive us. Uncle, look at me. You used to tell us in English. You see, Uncle, look at me. Should I come? Uncle, nzije nkube emboko mmeka zonna zoyagala tata. Obo nzije mumpale nga kabina kakalu onsanyule tata. Uncle P. Uncle, nze wapanga ku ssente nungamba Icon mwabaki nenga nze ndimanyi ku mitima ng'ekiyaye ekyo mwana. Uncle bannange, Uncle nzije nkube emboko mmeka wallahi oyagala mmeka? Talk to me please, don't be silent to me. Uncle, be with good heart, be with soft heart please. Uncle P, you used to tell us in English,
so that we do everything. We apologize. No gamba wetukola ensobi twetonde. Kw'ossa n'obutambi bungi nnyo mwana mulenzi ono bw'akoze ng'alaga nti nno ali mu kwetondera munangate Palaso esayidi eyo. Kaakati nno sigenda kubeera nga ndwawo awo kankugyewoko kankwongereyoko ku muyimbi munangate King Saha. King Saha akyali Canada era nga wenkoledde vidiyo eno by the way abadde ng'akyaliyo era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaabayefaayo. Naye nga wali akatambi kano babadde nga balimu kuwera munangate bu fashion bwagenda okubeera ng'ayambala wali. Oh my god, bamutungire munangate obwambalo. Kakati nno omwami abaddewo nga ali munangate mupima actually oyo designer wa Bobi Wine era nga emabegako Bobi Wine we yajja munangate mu Canada ye yamutungira munangate obukumba bwe yalingamu esayidi eyo. Mwana mulenzi oyo nga boogezako okulaba akatambi ako. Yes, King Saha live in Toronto. Ekiro kya leero show time. Oba tonafuna ticket yo? Salutation. Azimno munange tuni father awamu negatifu bache bakoze. Yeah man. Nsansenye nsanyukide ddala. Thank you so much brother. Mundaba nga mekanekanye. Temunyiga munonye bunonya latifu bakole. Yamani byonna byangobo ina mbaga bo ina kikati nzengenda kunyoma. Ngenda kunyoma wekanginga bwe mashi yaliza tebakoze. Thank you. Byebyo nno munangate ebigenze mu maaso mu katambi ako kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso awo n'ebirala.